Ndi ogusokedde ddala abayizi ku ssettendekero w'e Makerere abasinga si baakwetaba mu kulonda kuno butereevu nga bayita mu bukonge kubanga bangi tebannakkirizibwa kudda ku ssettendekero lwa ssennyiga kolona nga baakulonda nga bayita ku mutimbagano newankubadde nga bangi enkola eno bagiwakanya n'abandi bagamba tebannategeera ngeri ya kugyeyambisaamu. Tetuli bamativu na nsonga eno especially ekwatagana ku byuma bikalimagezi. Abaana abasinga tebamanyi nti bagenda kulondera ku ki ku kompyuta oba ku masimu. Ate nga tebavuddeeyo kutusensitizinga kuluza mu egyo mitendera egitusobozesa kulonda ki kulondera online. Abavuganya ku kifo ky'okulembera abayizi muyite guild president akakiiko kakakasizza nti bali banabo k'okuli bosa Edwin bwe tuyita ali mu mwaka gw'ogwokusatu, Paini Katerega Kagenyi nga naye ali mwaka gw'okusatu, Aaron Ogutu nga naye ali mwaka gw'egumu wamu na Ivan Sempijja asoma mwaka gw'okutaano era nga bye basobodde okuyita mu kasenge gya kaffe. Oluvannyuma lw'okumaliriza okubasunsula omuwendo gwabwe guvudde ku bantu omunaana negudda ku bantu bana bokka ng'abalala okubasuula ebbali. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Ludi Nkiggundu atubuulidde nti ebikwata ku mpapula zaabwe bitankanibwa omulina okubeera nga bagwa ebimu ku bibuuzo. Abatutwala batuguidinga ne batugamba bannamateeka ne batugamba nti bannaaye abayizi be mwanominatinga mulina bannominatinga ng'akademiki ya okutuuka we bali kati nga tebalina amu retake. Mwecho twali tulina abayizi abaali ba applyinga nga balina retakes mu marks zaabwe era bwe twazzeemu reverifyinga era y'ensonga eyavuddeko omuyizi omu ku beesimbyewo okwekubira enduulu mu mbuga z'amateeka era ng'ebyavudde mu kkooti naffe kwe twabeesinze okunominatinga abo abaana be tulina ku list. Omuyizi yenna okwetaba mu kulonda kuno ateekeddwa okuba ng'amanyiddwa mu biwandiiko bya ssettendekero ate ng'ekyo si kyekyokka olina okubanga ebyokukozesa omutimbagano obimanyi bulungi kubanga eno y'enkola egenda okuyitibwamu abayizi bonna abakyali ewaka okulonda olw'obba bali mu kkakkala by'emisomo gyabwe ku ssettendekero baakwetaba butereevu mu kulonda okwoboleke nga Kiggundu bw'annyonnyola. N'enzijaana eno ne nteekamu emabega wa ID yange enjikuba ekifaananyi ne nteekamu wano bansaba selfie ne ID yange eno nga ngikutte nekuba ekifaananyi nayo naye nino making a sure ID eno erabika bulungi. Newankubadde nga kikakasiddwa nti okulonda okusinga kugenda kubeera kwa kumutimbagano omu ku bali mu Lwokaano Aaron Ogutu simu mativu n'enkola eno ng'agamba baakakiddwa okugikkiriza era okutya alina kunene nti yandiviiraka abawagizi be bangi obutalonda kubanga tebamanyi ngeri ya kugikozesaamu. Roadmap gye baatuwa eraga nti wajja kubeerawo pilot study oba sample oba system trial gyetulina bakulaba tebana bakitutwalako mu prosesi eyo okulaba nti akalulu kagenda kukubibwa bwe kati oba linki oba ku M system tetumanyi kagenda kukubibwa katya. So kikakata ku isi oba kigikwatako okulaba nti etumatiza nti akalulu kano kagenda kubeera free and fair waka mazima na bwenkanya. Kyekibiina kya NUP kyaniriza Aaron Ogutu avuganya ku kifo ky'okulira abayizi e Makerere oluvannyuma lwa munne babadde mu Lwokaano Judith Nalukwago okuwandula akakiiko k'ebyokulonda ku ssettendekero e Makerere. Kyensobola okugamba nga gwe omulabi Aaron Ogutu ye guild president wa Makerere addako ebokaka fensobola okuwa. Okulonda kuno kujjidde mu kiseera ng'omu ku badde beegwanyiza entebe eno Judith Nalukwago kyokka akasunsula ne kamusuula ebbali yaddukira mu kkooti nga wakanya byonna ebikolebwa era nga kati ekirindiriddwa y'ensalawo ya kkooti ku nsonga ye kyokka nga singa wangula omusango guno kitegeeza nti okulonda kuno kwandisazibwamu newankubadde nga kujja kuba kuwedde kubanga emitendera egiyitiddwamu ate ye gyawakanya. Kitanda Ronald, BBS Telefina, Gambuze.